Abatuuze mabanda mu Butambala bakedde kuziba oluguudo olwambuka mu Kirombe gye basiza amayinja agakozesebwa mu kkola oluguudo lwa Mpigi Butambala Gomba. Esinza okwetera abantu ettabu kukuba babiti kiro emirundi abantu okwata ennyumba z'abantu. Omusasi waffe waatuukiddewo ng'abakozi bonna ne bakama baabwe bavudde mu mmotoka zaabwe nga balemereddwa okuyitawo olw'emisanvu egibadde gisuuliddwamu. Ente sikikulu ne lwaki batumalako emirimu. Babalumirizza okukuba baluti mu kiro nga tebabalabudde ekiviiriddeko amayumba gaabwe okugwa n'abakyala okuvaamu embuto. Tukyazaala embuto temuli! Sekuba tuli agala ebikolebwa naye ate tetujja kusigala nga tetulina mayumba wano. Abantu amayumba gonna gagudde. Kino bagamba nekitaataganya n'ebyenjigiriza mu kitondo kuba buli amayinja lwe gakubwa abayizi bakoma ssaawa musanvu. Abaana bakulu bakoma ssaawa musanvu okusoma kubanga bagenda kwasa jjinja. Nsula kwewera nsula ku kifu n'abaana bange. Mu bintu abatuuze bye batulaze ebyonoonese mulimu amakanisa, amasomero n'amayumba g'abantu. N'okugisabira mu tugisabira mu lwampaka. Kesi ezisatu ziri ku poliisi ng'embuto zivuddemu abakazi lwa baluti. Kyokka tewali compensation yonna yali eyiriddwa mukyala yenna ku kyalo. Abazungu abakola mu kirombe kino bakirabye balama kamera zaffe kyokka waliwo omutuuze abatabudde bw'akumi ekyoto mu maaso gaabwe nti afumbirako obwogi ekiba kyankalanyiza nga kabuze kati ebifuba biba bugome. Oluvannyuma poliisi y'e Butambala ng'eddumirwa DPC Musa Kayongo etuuse era nga basanze akaseera akazibu okukakanya abatuuze n'okugya emisanvu mu kkubo. DPC Kayongo ayogerezeganyiza nabo mu lukiiko olwetabiddwamu n'akulira kampuni ya Enago Sasha Rodejevic ng'ono asabye abatuuze okubasonyiwa olw'ebyo byonna ebitambudde obubi. What I can try and what I'm going to promise that it won't happen again. Kuchokwaliirira olw'amayumba gaabwe agoonoonese ategeezezza nga wabadde takimanyi nti district tekikolangako kuba baateesa nayo. There is something like compensation issues, like some other issues, which are going to be resolved between the top management of company and the local government. Bwati abasabye okwerondamu abantu mukaaga be bagenda okuteeseganya nabo. Agnes Najjuma yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.